Well, we just returned from the police headquarters, and of course they had invited us to talk about our school of leadership. We are very clear about that school of leadership. They were asking us various questions about the school and all that. And of course, they indicated that they've heard that we train people about violence, how to, you know, how people have been able to remove dictatorships like the one of Museveni in different countries and all that. And we told them that our school of leadership essentially is about training leaders. And we told them really that we've been trying to train our people about the values and principles of the party and other things of that nature. We agreed at the end of the day, they realized, first of all, that we do not break any law by doing this, because all political parties do trainings for their leaders, and that's one of the things we emphasize. There are two points that we emphasize. One, that we are not training people about violence, we're teaching them about leadership, and of course, different other aspects that we can use, first of all, to change this country, to make it the country that we all want to be in, and the country that our children and their children will be proud of. Ultimately, we told them that we comply with the law, and they said, as always, that they will continue monitoring our activities. Like I said earlier, we learned that at some point they had deployed detectives to attend some of our classes and all that, and we told them that our school is open, they can see what is going on there. One of the things, of course, we completely disagreed with, they wanted us to, every week, you know, submit what we are going to teach to the DPC at Chira, and we said that is unacceptable. This is a political party activity, and we even said that it shouldn't be for the police, moreover the human resource department, to be summoning us to ask about the school, do you have a curriculum and all that, because this is essentially a political party issue which falls under the Political Parties and Organizations Act. Hello, to the police, we're just thinking Mwami Kafero, Kulira Human Resource Net Training Police, Nabala Baba Dinabo, nebatubuuza ku nsonga ezikwata ku ssomero lyaffe era ne tubanyonnyola bulungi nti essomero lyaffe liriwo mu mateeka kubanga ekibiina kya National Development ng'ebibiina ebirala bibadde nga bitraininga abakulembeze baabyo era nga bwe mukimanyi buli nnaku bulijjo tubadde training abantu naye kuba nti ffe tulimu organized kwe kulaba nga tucentralizinga training zaffe mu kumaliriza bagambye tugende mu maaso n'emirimu gyaffe naye nabo bagenda gezaako ku monitoringa ebigenda maaso ne tubagamba tekirina buzibu kubanga ffe tugoberera amateeka era buli kimu kyonna kyetukikola tukikola mu mateeka kyetulabye kyebabadde batidde nnyo era nabo kye boogeddeko nti bawulidde nti ate tutraininga abantu ngeri ki y'okujyako banakyemalira amawanga amala gasobodde gatyo kikola kikulaga nnyo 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 nti era ne tubagamba ku nsonga eyo tubaleme okweyingiza mu internal issues z'ebibiina kiba kiraga nti bali partisan naye ne bagamba nti bo babadde baagala kulaba bikibye tusomesa n'ebirala bwe bityo ne tubagamba essomero lyaffe liri mu mateeka kubanga mu department zetulina nga NUP omu ya training era essomero lyaffe litambulira ku training abakulembeze ne bamemba baffe ensonga esembayo babadde baagala tubawe buli wiiki tuteekengayo bye tugenda okusomesa tubiwe DPC wakira awo essomero lyaffe weliriye Kamwokya tetugambe kintu tetusobola kikola kubanga essomero lyaffe liriwo mu mateeka ate n'ekirala polisi really kati mbu tutute ekipapula ne tugamba DPC weekend tugenda kusomesa ku kino enkya tugenda kusomesa ku kino walabira ddala nti obwo buyinza polisi ebate buyina kubanga ffe tuli kibiina kyabyobufuzi polisi ye regulatinga bye tusomesa bamemba baffe n'abakulembeze baffe era bwe tutyo bwe tumaliriza ne bagamba tugende mu maaso n'emirimu gyaffe kubanga tetumenya tteeka lyonna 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 ofcourse bagambye bajagenda mu maaso n'okumonitoringa lwakitegeerako nti classes zasooka batusindikamu ba detectives balimu naye tubagambye ffe betukola byonna byonna biri mu mateeka oli live ku Shalom Television Uganda sebanyabo ampuliza ku mukuto guno kyokola kya kabi kyokola kya ttendo webale nnyo wali ddala kubeera nga otugoberera erinnya n'eddoboozi Dr. Enzai munga bulijjo ensonga muziwulidde bulungi nyonyini ddala ensonga zibadde za mugundu oba ensonga nti omukulu David Lewis Lwongoya zaanukudde bulungi nnyonyini ddala ewatali kubeera ng'oba oli awo alina kyakulekeddeyo n'akamu n'akeddagala jjukira poliisi gye buvuddeko yawandiikira ekibiina kya National Platform ebbaluwa gyetwalabako bagiwanika ennaku z'omwezi 28 nebagisindika ku kitebe kya National Platform kigiresivenga nga bayita David Lewis Lwongoya ye agende n'abantu abalala basatu babiri bonna wamu nga gwe muwendo gw'abantu basatu bagende ku poliisi ennaku z'omwezi nga 4
ate batule mu meeting ne police police ngabagala okumubuuza kana akatano kwekwatagana ku ssomero David Davis Lwongoya oba ekibiina kya National Unity Platform kyeyaggula wali e Kamwokya eritendeka ebintu by'obukulembeze oba etegeka eritendeka leadership so abasajja bano bafunamu akatengo bafunamu okutya oba balowooza oba abasajja bano bategeka ki naye babayise bewozeeko era Lwongoya n'agendayo ku ssaawa zennyine ku deeti gye bali bamuyiseeko n'atuukayo ate n'asobola okuwera nga buli kimu kye bamubuuza akidemonstrate nga bwe kiri nnyonnyini ddala era n'asalawo akole akatambi kano okulabyeko akushyalingireko naawe oba linyo ddala kuwera nga otugoberera sigadde nze Dr. Enzyme ono ku Shalom Television Uganda.